Hello, bamikwana musibye mtya mwe bale kwe komira ko mutelevu tubaniriza na tera wano ku ESSY talk show mu bitibwa tutandise na Akasaale 151 banange bamikwana sana wa subscribing ngo limo pia subscribing ku channel ya fene ya ESSY talk show teka ko like sharing a video ate commenting ngo gamba nti mu butufu lero nze jacke ya kisusi za mukwano obo gamba lero stera aliwa banange goshona show ulira comment tetu usobolo jiteka uwa ansao nitula wakundooza za mwe mkasale kano usobolo kubango inane ndooza yendala yona ugamba antia Akasaale nowadays sivitegera na inga mamikwano tuli waneno tutandisena mwana mwala ono omkozi agambie tatawe wakana mgamba wanage tunye deka chai amgambie neda chai mwe mami nejine bonda bonda bakoze relation tusheshimu nejake agambie obude bugenze chai mwe dadine mami ne mchalo no gladesi wazuku sa mgambie manja mila chobokola fumba emere onywa chai gwe kola bulishimu na yenze lero sisobode na he mu fridge mu mulimu kubyenyanja ne nyama bikwasaganye na yabade tanasimbula nitubulira ko omuntu akonkona muloza abadandi Teodora nga yingide mu biti bwana mugamba banange mulo badogenda omanye mukyala gade simambi tayagadde nnyo kulwawo engeri gy'abadde apapa papa mugambye munange ekiriwo omwana gwe twazuula si mutuufu omwana yali mupange bana bagala ebyenfuna babijingajinga ne batuteerawo omwana omupange banange Teodora mukazi watu gamuweddaga ekikazi yagambye omwana wange mbadde mmanyi nazuula omwana banange Teodora gamuwedde tugendako kusaidia polisi ewali omukulu Joakim Joakim sema inja bwete msajja watu aliye ya pocheza mukomera apocheza mukomera achaganya okwogera nti ekintu kyali bwe kiti naye bamugambye kale ogiroberayo wekinakutika n'owulira ngo yagala okwogera ngawe mwali mu kintu kino mwena mwena ekyokweyita kyemutali ojja kuvaayo naye nga ye Teodora bamugambye anywe kacayi naye nga mubutuufu kacayi agambye omukozi newankubadde nkanywa naye tekagenda omutima gulowooza mwana wange namugamba okimanyi n'okimanya nti nange nali mukozi wano nange nakolako waneeno eri nga tukyabeereeri namugamba okikakasa nti ye munnange naye mbitegeera emirimu si myangu Teodora Teodora newankubadde anyumya naye leero si yali mu ki mu muddu ez'okunyumya ye jake yali eno sorry omukyala ono Lady Prose alumbye omukulu Jim namugamba Jim ne leero nzize twogere ku nsonga ki ez'omwana Jim okimanya omwana tayogera nange sirina ngeri ki gyengenda kwogera na mwana atayagala kwogera nange naye gwe ayogera naawe Jim nyambo yogere n'omwana wange tubadde tukyali awo tubadde tukyali awo ne zireeta mulowooza zireesa ani Jim mulowooza tekawedde olwaleero zireesa detective ngali n'abasirikale Jim uba muyodde bamututte abaana bonna ne bavaayo ne balingiza abo kuntu atwagadde nzi buli omu n'alingiza ne bagamba kyekigenda mu maaso sokola be mumbe mumbe agambye kyekigenda mu maaso leero agakaba tayina mbwalabye abasirikale akabe nedda asembedde bulungi awulirize alabe kigenda mu maaso nenge kigenda mu maaso si kirala byawunyedde emiwunyo giri waneeno omukulu Jim bwatyo twaliddwa mukomera era tetumanyi agenda kuvaayo batagenda kuvaayo kano ke bayita Akasaale ate oyagaliza mukaka kitaawo olutannyoko naye nga ye Jim tumusabireko bambi musajja watu gye bamututte jake agambye maama wa fulumye n'amugamba gwe mukazi gwe kikazi gwe kitategeera onjagala kubba byabugagga bya forese polisi sibye taata wange onjagaza ki kikazi gwe jake wajake aliwa ku maama we ekitiibwa simanyi na kumanya naye eddalo eryo jake simanyi wawe tugenda kutwala mu butuufu embeera tugikyuse nze sibitegeerako yadde n'akatono ye Shanita ali eno Shanita ali ne munne bayina engeri gye bali mu kikwasaganyamu amugamba nti nno naye bannange nalumya nsonga kisusiza Shanita amubuuziza mukwano ani nalumyanso ani nalumyanso Shanita ayagala nnyo Jackie ayagala nnyo muganda we naye nno gwayagala tamanyi nti ali kumbaki naye ng'agambye munne munnange ensonga etwaziza Jim oyo beeyita kye batali ate Jim oyo yeyaleeta ani yeyaleeta Joakim waneeno ku mu famire y'abasemayinja wetugendako omukulu Kansogali Kansogali ali wano musajja wattu abadde yakatuuka naye ng'embeera gy'asanzeewo sitebadde ya mulembe asanze Lady Prose n'amugamba munnange Kansogali mbadde ngenda kulaba ku Jackie oyo nga nzize kulaba ku Jim twogeremu naye
chaki chatukoze si chirungi jimu bamtute kumusiba bamtute mukomera omkulu detective amtute na yeye Jackie tatu yisiza bulungi yet kanso gali abagambye gwe gwo mukisa mukisirani obe kisirani mu mukisa tugende ku police na fe tubikwasaganyize eyo umwana ya wamba muwambe siwe kiri tinafe kati wanowe tufuni domukisa okugenda okununula mwana wa fe ye mukulu ono maka ayisa Jackie na mugamba Jackie oyo mkazi gwe isamboti ya maso ye mama wo ne woli kolota oyo ye mama wo Jackie ekikuli mu mutwe kyetaga kusika mu bakiwuka kyetaga sonsa kamuguti ne tukisika yo simanyira kumanya naye nga ye maka yero ye kaziza na gamba kanumbe Jackie na mugamba ne Jackie lwaki tosha ina mpisa Jackie kye kya kutuka ko we atwe bakukuza banange tugenda kola tucho kwa saganya Jackie ono buli omwaka aba Jackie ba mtu madeli nya mujukire nti yenalu myanso ye tafayo Jackie ayogera nayomba ebichane bimwelega nola banga kisuse kaweka aliye na wagagamba wallahi jimu na yeka agenda sule yoko atoba joaki masula wali wasi kwa sementi na yeka agenda kaulile mombeja mugambi ngana wakasula koko mombeja ne kaweke nze munzi sense ko Mumbeja alaga aina feeling ye wakaweke. Choka kaweke agamambo ate gwe mumbeja olimula musimanyi wani. Nenga mukwano subscribing ngatu nenga tunyumirwa nenga wetu kendake wakaweke ne mumbeja ye kaweka yeweza agambye nti Jackie tata wota aliwo bamusibye nino kulya kwagala butayagala yeno msajja watu jimu ali eri munda olutuse mukomera badda manyinti abya rubala atera tusaba gamba wano wachafu nnyo tamanyinti ali ku police yageno tandiko jirongo sababu ngambye jimu tuchitegedde mukama afe nti omanyinyo obuyonjo nacho obokola tandiko okweyambula detective ngamusanseko ngamugamba gwe jimu lwaki toyeyita kakati kulinya lya sema yinja ngamugambye yitawo mangu wano saini nga jimu ayambudde ngato jimu ajemu omusipi jimu alimu bigere nesati akoba nti no nesati kavuze kataba jimu naye bamugambye ugenda omunda ogenda tandiko sula mujukira yo munda jalaga ye wali joake wali abasibe banje bamugambye ogenze ku University of Understanding ogenda kakasa ono ye banange Shanta aluwa neno nesenga Swiha, wali wano baina bye bali mukwasaganya senga Swiha gamba Shanta naye watyanga tusitusene twogerako n'omwana Jackie Shanta amugambye senga Swiha gwe situka genda oyogere ne Jackie nze nayogera ne Jackie nankuba sina wengenda tandika kwogera na Jackie onnange bambi Jackie buli omwa mufukide Jackie buli omwa atya Jackie buli omwa laba Jackie ngoba kiki simanyina kumanya we tugendake waka omukozi onabadali awo tugenzo labanga zileta detective Ben abandanga n'omukozi aine mpisa afuka midde namugamba banango eradde munange obona ani namugamba na yegwe lwenu detective Ben amubuziza na yegwe muli mukozi omukozi we wakanyiriranga gwe detective Ben bambi yekenge damugambye nze ndi munda mateka naye we nkutunulide wenti nensiko olusu ndabidde dalanga tugenda ke wa Jackie ye Jackie asanze detective Ben ave wakamugambye gwosa agakisirani gwosi bye tata wange kati onumbye wakabichi mwagala kutuba bya bigaga bya fete mujja kumanyira ate nkulaga tagenda sula iyo banange mkwano gwatana wakusubscribing oluddewo kano wakaita kasale obula kafumita naye kafumise jimu ye nawali akankana oluta agenda kudanga tekukyali mbagala nyo wa mikwano mu subscribing mwelaba.